Chakala, congratulations. Wafunye award. Congratulations, Chakala Land Road. Oba wajifunide San Francisco. Oba Miami. Na ye Land Road. Award wajifunide ku botiki. Nine wenala vyo yimilide no mukazi omweru gakuwa. Mwe babiri. Gwe na ye. Omukolo gwabe Land Road. Omanyi kwagala nyina ye kati I am confused. Ndaba ngotuse America next thing ositudde ekintuntu next thing congratulation ebifaananyi biringa bisatu. I want to congratulate you mu mutima kubanga onyumira nnyo. Akasinga okunyumira ekaliko wagoba kyaliwo mpaka mu 1980. Manya mu after 8 years. No your video oyo. Ansanyusa naye njagala kumanya mukulu. Awaji eno best African content creator. Wagiwangulidde mu lukuubo? Where is the event? Wawangulidde bani? Togende San Francisco no gule ekintu kyo. Kubanga obwedda ni I'm congratulating you walai, but I'm still wondering. Kubanga ifanani byonna byenda ba? Onyumye yes, otudde wali wabbali, ogisitudde. Wagiwangudde mu kiro? Wagiwangudde mu kama? Wagiwangudde otya? Chakala Land Road njoku kubeji nja mwana gwe kubanga obwedda Mikie ankubira nga teyetegeera emugamba Mikie kiki nangaeda teri awadi zibaiza muyitamu nga tebayise wa bulutiki nemugamba si buli time nti yegwe si yegwe ayina okuba ku buli kimu ai nateno nakebera nandagolaba siraba ku kategori nemuga sibiriko go wangula kale tubinonyereza ha seba se Mikie nga atandika kunkubira kirongo nga bagwala byeka watu wonna nga mugamba ne Mikie ngo tulotunuma nangamba nkubulira isima mumanyi byekamuze ebintu obitegeera naye lwefudde omusiru nengamba ze ebintu ebyatekitooka sibitegeera Mikie nangamba sebo kuvotinga nako kuli kwetaaga kikonzi kati wenkebe nangamba omulaba weye wadde awadi gwe batyo ebaagala ovuganya ninga Mikie bajja lowoozo okolima nangamba ekyo sikolima ndagwa miliyoni musanvu awadi kine batamanya muntu alina blu tik gulini tik ne bayita atayina nintegeera ensonga nangamba Chakala yegulidde awaadi kati ekyuli nyingira mu bintu wallahi byesimanyi nze buli lunaku simanyi nti baba Mikie basiba balabanze kati olutalo lwanteeka mulunkwatirako wa si tikitooka nnyo batikitooka mbaagala naye simanyi awaadi zaabwe Mikie lwaki tondeka mwewala ne byammwe nze sinze agamba mbu bagenda bamwogerera nti yava mu kulya enkoko n'abayingirira agamba zinaleeta kyange era sizannya nzekka mpa abavubuka eni wesomere mumuli naye Chakala Land Road wafunya awaadi yaki tomutomu weddandibubi tomudi empalana eri kukwa awaadi teri yategedde awaadi mwana ngeri gye yagifunye tomudi yeewuunya ono w'amaaso ameeru wakata yadduka yeewuunya bonna beewuunya ekintu eki engeri gye yatuuse mu awaadi n'agiwangulirawo ekiro ekyo nga tewali mukolo. Congratulation Chakala, nze amalandiroodi nkwe congratulation oba Mikie anyiiga nyiiga gwe oyina ofuna buli awaadi
Twaliza twaliza bomuli olugezi gezi no olupale lwoluzi. Simanyi yip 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 tewali teba tebavise mu America. Awangula zaku Tiger Woods. Kachikulume. Yenda koli wangula wadi mu America. Bantu bali manya nayo tambuze empalana. Tekigenda kuyamba. Tochijja kuyamba Mikie choko empala nayo ne Land Road tejja kuyamba. Ekigenda kuyamba. Kuyitako mu awadi mu America. Oboze twalamu. Oboze yingiramu. It's up to you. Yip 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 twa mufoke mufuna awadi aleta ganaga ine bifuba ekirevu ebinene baina kali akolukofiro lukadde temuina awadi we munagena bwa awadi mu San Francisco tuliogera team Land Road all the way team Chakala kanyirira kambala obugatto kasajja kandabi kaina kasiki nemikie nayenna yasiuka obwa ennaku erumye Miki kangende ne Land Road nasibo buviri nasiuka busiusi ne ka Land Road kaina siki nikakola bo video musuti yip Jose Chakala Kongs tuko congratulating oloku wangula awadi mu America wagenze mu America one of the most sensitive countries ensenzibwe nnyo ezokutuukamu naye wasobodde okugendayo ensenzi etagisa sente empitirivu okugendayo n'emisoso emiyitirivu gyonna wasobodde okugifuna n'ogendayo kale nno tukongratulating okubeera nga wawangudde awadi mu nsi eri mu lutalo ne TikTok ngeyagala kujigala gwate no wangulia ya awadi yokubera best african content creator mu category omutamanyiddwa muntu yenna gwovuganya naye mu awadi ezitaina website mu awards ezitaina video mu awards ezitabadde na mukolo gwonna abasiru bana Uganda abonga bana ni kakongzi banangi sibuli success omuntu jatuukako ndiye bela nunje diyo bula mboi. Success yoneta ina stemu na mirandira ebambi. Ilaba anji nyoba zi ingi dene bafundi kila bobi. Buruo sango mutigwe viva lagu na. Nga guba ze buru unji nyo. Na henga tegu ina stemu na mirandira juwa nilide viva labiri. Kukwala mpanga. Guinzi ukubuka ne kugenda jota asobole. So, Jose Chakala, Amerika ya gala kugala TikTok. Atene sobola kukirizaayo mukolo gupromotinga TikTok n'abakozesa TikTok kubanga TikTok esinga zonna zijizudde ti TikTok is a spying app ze nkusanyukirako ku bantu wagenze mu America ng'omwana omwavu gwe bayita poor boy nti obadde wano juzi nga bomanye embeerayo naye lwakuba nti ogenze mu America it's well and good era nkwagaliza bwoba ofunyeyo ebirungi kati nganze Godfather Property Services esobola okujja ne nkuguza ettaka bwoba oyinawo otunda n'onguzaawo ne tugattagatta ne tugula tutunda tugattagatta n'onguza wano oba ne twebala ne tugula wano ne nkuguza wali ebyo nga obitegeera so osobola okunneekwatako ng'oyina ekirungi ky'oggyeeyo naye ekitali ekyo awaadi eyo nze ngenda kuwa example Jose Chakala nze nafuna invitation ze Bungereza bbiri mu bakazi nga sibamanyi ne babikaminga ba friends bange ne bampa invitations na gana kuba abampita sibategeera wale n'omukazi yali agala okumpa omulime eyo mbungendeyo mbo tukole studio edoboozi lino erisaakaala mbusimanya bwe tuba tukoze studio abakazi basobola okubeera nga bakuba amasimu ekiro nga bagenda okwebaka n'enjogerezeganyanga nabo eddoboozi eryo libeebasanya abakazi bagaagala ebungereza naki naye nabitunuulyabwe nti ne ŋŋamba ndi guno muti ogulina ebibala ebiwooma nga teguyina stem teguyina root ampise yaani era afunira wa era ŋŋenda mmanyiyaani aa
ibumba byange n'ensigo zange oba kyeba byonna nga bye nalowooza oba nali nkyali mu bwavu oba sitegeera. Kaakati naawe omuntu eyakuteeredde mu ssente zino n'emisoso egigenda mu America abadde afunira wa? Oba gogo baalimbye ku busente bw'ozzaokolawo ne weeteekamu n'ogenda okomawo ng'oli mwavu onaaba otuuse onaaba onguzeeko ettaka mu Godfather Property Services ddala. Olwo sinza agenda okugula by'olina kuba tugula n'okutunda. Sinza agenda okugula by'olina olwo ng'onoonya ssente eziddamu kkuba ezaawo. So si buli muntu yenna omulaba ng'aseka nti aba yeetaaga omusekereko. Mulimu abantu abaseka olwakuba basimattuse obulabe. Mulimu abantu abaseka olwakuba bakuzudde bulijjo gwe banoonya okukolako obulabe. Oli n'aseka bulijjo akunoonya n'akufuna n'atandika okuseka. Kati si kirungi ate osekereko oyo. Kirungi nnyo okusooka n'ofumiitiriza omuntu onaaseka ki? Wano nga sirabawo kisesa. Kyovula mbagamanyo nti abantu ab'ekisa ekingi, abantu abeekuumira ku ddiini ennyingi mu lujjudde, tebabeera bantu balungi, babeera bantu babi mu mitima gyabwe. Kakali munnange naawe, okujja ng'olina ekyama ky'omanyi, ffe kye tutamanyi, tebakuyingiza ebintu ze nakulaba wano n'omusajja w'e Busaabala wano. Namanyirawo awaadi ezo bwe wazitimba ne mmanya. Tebakufuula maketi yawe ebitakkirizibwa. Ayeto bwejjusa osalangawo nga bukyali. Bampita Godfather Jose.